so that before 2026, omanyi tugenda mukuronda in 2026. Before 2026, tuyinza tutya kubanga ensonga twazitereza bulungi ne tulyoka tufuna obulungi obwa 2026. Ibafuna akadde bagende basisinkane ab'ebitongole by'okwerinda oba poliisi bani nabo balambike ensonga ki ze balaba ezikwata ku engeri ebitongole by'okwerinda byeyisaamu mu biseera by'okulonda era nabo nebakkiriziganya n'ekiteeso ekyo kyetubawadde nti bagende basisinkane abakulu ebitongole by'okwerinda. Twayiraganisiza kugenda kulaba poliisi ne other security agencies have dialogue ne tubiteseko